wanafunzi wa boda boda. Basket. Mamboko stage. Makula stage kuchiingira mu paka United. Wachitiwa mulamuzi ekiwandiiko kwa kino. Buli memba akolera ku stage yaffe ajjanga mupya. Aba alina okufuna ebbaluwa eno emwogerako. Chairmani nazimukolera n'ateekamu ne sitampu ekakasa nti nno omuvuzi avugirawo ku stage. Ani? Na kuzo mwezi ngavire munana mwezo kwa munana biri kumi na mwenda na lini no musabazi kwembo kwa lebulenga na koma stage. Banda atira kuwa ku stage kaliango nda sifu na nkubile simo kunambe tali iye nangamba inaba sabazi ku stage atita bamalao natuka ku stage yange ne crossing anengenda ku stage ye kubaze eliranye opposite kuwo lili twawula musaba n'abasaabaze bana ne mubuuza abasaabaze nyewo ekitiibwa omulamuzi kaliango nasifu nemubuuza abasaabaze balagawa bamaze okulamuziganya nabebeeyina nangamba bagenda kaleero nangamba namaze okulamuziganya nabebeeyi nenteekako babiri naye nateekako babiri netuvuga netugenda ekaleero batuka kalebe ne babaka ebbala gye bayingiramu ne batugamba tubalindeko awo wabwebe dakiika nga ssatu nali ntaddeko babiri nga n'oli ataddeko babiri abantu abo bayingira mu bbala ne bamalayo eddakiika nga ssatu ne bakomawo nga balina omwenge gwe baguze ne batugamba tubazeeyo ewaabwe ebomujja gye babeera nakikanga ssatu ku nnya nabeetegereza bulungi feesi zaabwe sibamanyi okuva emabega naye feesi zaabwe nazeetegereza naye baali bambadde kwaliko oyo ewanu kasoloko okuliyamu nga kuliko ne etu lubega johnson n'oli gwe baasiba senabulya isaaka omulala sibumanyi basimulabawo wane Rebecca Johnson. Okusatu ye Senabulya Isaaka oli gwe baasiba. Owokuna simutegeera kubanga wano tali woofeesi ye kubanga abaali wano siraba woofeesi ye.
bakomaho kuba twari tupakiza wabweru w'ebbala ne batugamba tubazeeyo ojje ewaabwe. Twabatwala erungujja wabula tuba tugenda nga tutuuse ku dome Busega nga twambuka. Piki ya Kalyango Nasifu n'efa buleki ne tusiba n'engamba piki ya ono abadde ki. Tetulaba nga abasaabaze bataddeko bayimiridde bali kati ne bano be nali ntaddeko ne bava ku piki. Ne bagenda balabe ki ekibadde wali eyo. Kati bali abali ku piki y'oli. Twayimirira tulabe piki ya Kalyango Nasifu ebadde ki. Tugenda tutuukawo n'angamba piki yefuke buleki. Ne mulekawo ngakola buleki bano abali ku piki ye ne bajja ne bangamba ffe tutwala ewaka tetulina kyakola bali balinde booda endala enaabaleeta. Nze nenvuga ne neeyongerayo netwala abasaabaze. Omwami oyo Kasolo Kopuliyamu ne Lubega Jones. Bangamba mbongereyo bagende waabwe gye babeera bali balinde booda endala gye banaalinnya n'abaleeta. Bali abaasooka Ssennabuli Isaac ne munne. Bali eri bali ku piki ya Kalyango. Piki we yafa ne bavaako ku piki ne bayimirira. Kati abo ba Kasolo ne bava ku piki ya Kalyango ne bajja ne batuula ku yange ne baŋŋamba mbongereyo ewaabwe gye babeera. Bagamba bali balinde booda endala enaabaleeta. Baŋŋamba tutwale gye twagambye tutwala. Nze nange neevuga oli ne muleka ne mugamba piki gikuluguso gitwale Uganda gibagitereze. Tulina kyakola ojja bali bajja bafuna booda endala kuba booda nyingi ku makubo. Tutuuka mu kibumbiro nga wakava mu tawuni y'omukibumbiro. Teeke wano tulinde bannaffe. Oli owa booda yakuyise tetwawadde ssente zo yagenda okusasula. Katawuni kali eyo Busega. Balinde bannaabwe bagenda kufuna booda endala ebaleeta ne bangamba wabula ssente zo oli owa booda gwe twazisasudde yaziina yakuyise. We nabateeka Kalyango yandise gwe baasasula ssente yabampa. Nze ne mbatwala ne mbaleka awo bangambye obateeka. Wabula nze nabateekaawo nze mba ntuuka okuddayo neefuna omusaabaze omulala mukulu. Naye oyo omusaabaze yali asooka genda wano Busega Kabale male mujjewo mutwale Nalukolongo katale. Nze natwala omusaabaze we nakomawo ku siteegi muwonge n'asasula emitwalo gyange ebiri n'ekitundu. Nakola siteegi kwenkolera. Kalyango Nasifu. Okuvuga abasaabaze kubago baali baziwadde. Abasaabaze okuli Kasolo Kopuliyamu ne Lubega Johnson. Kalyango Nasifu oyo mumanyinga wa boda boda kubanga yali akolera ku siteegi eyo tuliraanye. Wabula mu 2018 mba ntwala omusaabaze Bulenga ku mwenda ne musanga ng'afunye akisidenti nga bamutomedde ne mukwata ne mulaba nga anti nkugira ntandika mu entandikulu mmalayo. Oweekitiibwa omulamuzi bwe mulaba nga afunye akisidenti mukwata mutwala mu ddwaliro baliyita siini. Baliita siini liri Bulenga ku kidde nakuwadde nga wakakiisako.
C-I-N-E. Nampe namba ye simu. Nange nemuwe yangi, langa wabafunya abasabaza akolaji. Ampaba sabaze, langa wabafunya abasabaza state, ina mkubi ya nemuga walu abasabaze wa. You know the cases against you in this country? And somebody was, Wabule nakuzo mwezi, sicha azijukira. Mbela jivanku watiramu, nalindu waziza mutabani wange umucharo. Ngangenzo wa muganda wange, afuni le kusente. Iti nalindu yese mnyumbe wakanga andipaki nse. Asangi wakaba. Nalingeze mwegalili lafuni le kasente sobolo kujanjaba mutabani wange. Kwa ya lini kutuwa lile matete msema huo. Kati nalini no musaba zo mulala kwenfuka. Kwa ita Ben. Ben, ngatero mufuga ne mutuwala ya lima kanika wa mamoto kago. Ngatero mufuga ne mutuwala na anuna spe ya viti. Na mkubile simu. Nalini atakiso kende kabako. Nalima zo jitusa kwa ilo. Nalini nukubo kende masaka kuja njavo mwana. How will you marry Ben? Beni na mufu gangu kufuwe mawe gasika vati na mufu gangu kwa hulu. Why don't you? Kani kondikila diji kwa hulu wawara eka uuru kene wa mgana kwa hulu kwanze. Runako selu ndokila. Why you reach there? Na yenga mkua mwenda. Nya hii, sili nda, kwa hulu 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 kwa Yoku kwa tati ba tulati nga kusimu, mwenye kastoma wange Ben yanku vile simu. Ngende uwe na kuwate, minagenda ye uwe, nesanga ya za sante ni ba kwa ya. Natuke wape ni ngangenzeyo, abasajja ne bajjanga bali mu ngoye za bulijjo, ne bankwata ne bangamba natto bantu. Anti Ben we yankubira ne mutegeeza nti mbadde ngenze nu wa muganda wange nfuna ku ssente mwana wange mulwadde. Nangamba jangu nafunye ssente nakuwadde nina emmotoka gye nakanise, jangu nkufunire ssente. Nagenda yo, abasajja ne bankwata. Ne bangamba natta abantu. So, very good you. Abasajja ne bankwata ne very. Some arrested me. Ne very ne bankwata. And put you out. Over. Bankwata ne Ben. They also arrested Ben. Nibatandika okunkuba. Nibantuusa nibaleeta Nuwa nibanyingizaamu mu Nuwa. Nibatandika okunkuba nga bangamba watta abantu biki ne bagamba naye nze simanyi byakutta bantu munzitira bwereere. Nze ndi muvuzi wa boda. Tichali chitufu kuwaze na mapi wali bagamba nalisi bama ina bama ina. Ibama lani bambuza onomu yito otia.
Nemba gambo yo customer wange mvuga muvuge kati ye ne bamufurumya mu motoka. Oyo pe niyo ya yavugite simu okumpita. Nabagamba nze mu customer wange mvuga muvuge ne bamufurumya mu motoka ne bamugyamu. Kati ne bamala ne bangamba tutwale ew'omugagga nnyini piki. Ne mbatwala ew'omugagga ayali yampa piki eyo egivuga. Piki yali ya Madamu Rose Nayigaga yali yagimba givuga. Ne bamala ne banzigyayo ew'omugagga ne bantwala mu kifo ky'ensimanyi. From there, we want to say, I'm going to change it for. We want to say, I'm going to change it for. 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 Na tiba, ba, uliwa soka kukubile ilinga wangkwata. Kati wanubatamu kukubile yu mchifo chesima nyinga, chizimbe. Chizimbe techi toina wola vila wate ya te. Matalaga siba kukasurako. Mbamu nebikone mumbirizi. Nibansamba, nibankube mboko mbigere. Nibangamba, nibangamba afande. Nibangamba kushoro kusanga kusite jino nga aboda kwa lako. Waline mkutu wala nesi manya chichobo genze kola. Mkolo musango kukuma ule kola. Bali ba mkuba gabambu za bami ya kasoro ne Tuweka Johnsoni, noli chisunusu senabu ya izaka. Zine mba gamba, abantu wame sikolachi. Siba mani, chibaba bambi kere simu. Omuami yoyo kasoro kukuliamu, nelu Tuweka Johnsoni, ne chisunusu oligwe basiba. Nemba gamba, abami yavo, zisiba mani, kuba manya bali baganga banga siga siba manya ba kumbe ba mbuza nenga bakanya ku kuba buku bikunzi tabosi. So you ne bamala ne bangamba ne bamala ne bandetere simu ne banzijira ye bifanani ne babindaga ku simu ne bangamba tugamba abantu bano we bati kati we bandaga face za abantu abo ne bagamba afande kitufu abantu abo nabavuga ko ku pichi na yaya bampa ikabyango na sifu. Nero liba liba ngamba manyaga wafasiba teke. Winafuga mnabili munaana omwezo kwa munaana pili kumina mwenda. Kariyango na sifu beyampa. Nimba gamba basawa zago nabafuga ko mpili kumina mwenda omwezi kwa munaana pili ya pili munaana. Kachau niba mala wechitibo mulamuzi. Weba mala. Nibangamba, tugenda kutwala ku polisi kubawo awo bamazaawo omwezi nga mulamba. Naye ekifo nali sikitegeera kuba ekifo amatala gaali gasibako nga gasulako. Emmere ndirya bantaddeko ekikofiira ku maaso. We baali batwala bangamba otuka ku polisi gamba kasolo mumanyi. Ate ekyokubiri gamba wabavuga n'obatuusa erungujja walaba emmotoka. Utakola ekyo bagenda kukomyawo wano. Naye omuntu ayali gamba kasolo omumanyi bw'otakyogera n'ekirala ogambe wabateeka walabawo emmotoka. Otakyogera tugenda kuzza kukomyawo. Kati webantuusa ku poliisi. Tugenda kukomyawo wano kijja kujjotoka. Okay.
Police station. I was going to go to the police station. So, you see there for 3 weeks. Yeah. Then you see you're taking somewhere out. That was here at the day. Where? Wabulo yo ayi obalasa tije musi mu yali antwala yangamba. Oh, you know, Pogila Chili Gwe Mbate. So it is Barasa. Barasa, Jem T. Jemus. Barasa. Ah, you go. So as you respect, you want to listen? Yanga, Bawotako, La Vidieri, Viva Garment, Kasoro, Momaya, Te, Wamute, Kawalava, Wem, Motoka. Ogenda Kakasa, when Natuka, Yona, Sango, Mukaza, Ine, Papula, Zia, Wandi, Seke, Vigambo. Wabula webambuza nalincha abanyo nyolanga bala bachebangamba siche mbagamba balasa na kuata pisto na jio kubawa wanumumu tuwela nengkofu yino jino wechitibu wa mulamuza yankuba pisto na vayo teno musaringa kuhika wenalaga ngo musajia ya gala kunzi tabu sinenzi kili zemi benzabi ya jamu barasa Nezikiri za jivari wa ngambo, kwa ni manevanzi jao, nevanzi zayo mkuruka polisi. Nakiri za jivari wa ngamba, zeni ni wa ngamba, nanzikiri za wazi. Nasayini ingako ya ngamba, teka kuna linyari yo. Wamu manyo kusuroku gira gira ni mtu keyo ni mwega. Nateka ke na saini inga kune ili nyali ya. Na he ya tuwala na ibi ya ya stage. Na lini nakabi ya stage kwefu gira. Ya stage. Nesimu ya nge nebaruwa ye chano yonate ya business. Balaza tige musi. Yone ya visi. Balaza tige musi. Nebaluwa ye chalo kwebazala. Nebaluwa ye chalo kwebazala nesimu yake. Nesimu yake. Teyabinzi liza ya vitu wali ya jana. Teka tesimanyu wa kujanda kama. Tesimanyu wa kujakabi ya state maniani. I was told that the people who are living in the world are living in the world.
bamuyita Rose Nayigaga. Abantu abo w'ekitiibwa omulamuzi nze we nadda ku siteegi nga mazo bavuga nali ku siteegi abantu abo ne bankubira essimu wabula kwabo simanyi kalyango nasifa nigwe yawa namba yange ya ssimu ne bankubira ne baŋŋamba ffe bwe mwatuteeka leero ne muzza erungujja osobola okutunonako ennammanve ne mbagaa nze ennammanve nga simanyiyo ne bambuuza wangi kwolwo lwennyini lwe nabavuga naye ekiro ekiro zaali mu ssaawa nga mukaaga ssaawa nga mukaaga awo naye siina ssaawa naye lwe mbantebereza zezo kwabo simanyi ani yankubira simanyi kalyango nasifani gwe yawa ssimu yange Kisunsu and Rubega Johnson. Naye simanyi ani yankubira oba kalyango yawaanye essimu yange simanyi bankubira essimu ne baŋŋamba ne bambuuza nnammanvu maniyo ne bagamba nnammanvu simanyiiyo ne bamala ne bambuuza Jinja Road omumanyi ne bagamba Jinja Road mumanyi ne baŋŋamba jangu otunoleko eno gye twacakalidde ne bagamba wabula mbadde nina omusaabaze gwe nkyatwala emutunzu olunaku olwo bankubira essimu ŋŋende mbanone ne mbagamba nina omusaabaze emirundi ebiri navuga netuuka ebweyogerere ne bankubira ne baŋŋamba bo bafunye boodi endala ebavuga ebatwala saasobola kgendayo gye baali baŋŋamba kuba enkuba yali etandise n'okutonnya enkuba netandika okutonnya ne baŋŋamba bafunye aa bankubira ati gye bankubira nga ndi nateete nga nina omusaabaze gwe ntwala emoto ne bankubira gwe mulundi ogw'okubiri nze awo nenkyusa piki yange nenzirayo mba nzirayo nenfuna omusaabaze nga agenda ku Centenary Park waneeno ku ssaawa ya Airtel wano ku Jinja Road nze nakoma awo enkuba neggama enkuba enkuba obwagira nenkyusa piki yange nzireyo gyendaga mba nzirayo nefuna omusaabaze ngaagenda ku Centenary Park nga nkomawo enewaka nenfuna omusaabaze nali nkomawo nga ngende ewaka male ngende ekyengera gye nali nsula wekitiibwa omulamuzi mbiina wekitiibwa omulamuzi omujulizi Balasa yajja n'anjogerako wano ebigambo ebitali bituufu n'agamba nze navuga abasaabaze abo ne mbatwala erungujja ne ntuukayo ne nninda nga si kituufu nakyala n'agamba nti nze navuga ne ŋŋende eweeyogerera ekigendererwa kyali kyagenda eri gye battira abantu naye ng'ate nze n'ebyo abantu nali sibamanyi kuba nze ndiwo vuga basaabaze simanya mirimu gye baba bagenda kukola ekyokusatu n'agamba navuga nenkomawo nenzijja ekosovo ngu ekitundu ekiriraanye nga nagirinya gye yali abeera ekitaali kituufu kubanga nze olunaku lulamba olwo lwonna sivugangako pikituuka kosovo ekirala omwami oyo kasolo yakola sitatimenti ye ng'agamba yansasula ssente naye nga te sitatimenti gye yakola yannimbirira kubanga omwami eyampa ssente yali kalyango nasiifu nabiwulira nga mubisoma mu sitatimenti ya kasolo wano ekirala senabulyayizaka
si yansa sula nze kaliango na sifa yampa basabaze yansa sula sente na kole. Yeah, but I don't know which is this one who paid you. So he paid you, but handing you the money was where. And that is the motto about the set of Gwembamba Nyanti on the Ampat, this soul of Gamba Tapa. Why did you accept to go to Yaman where they were calling you? Not right in the beginning. What's Chivo Mulamuzi? Faba Boda, when Kumbanku Huse, Morimu Sabaze. Basabaze bangi betuvugana ngamba pe namba y'esimu njya kukubira onkime. Kakati nze simanya nti oba ogenze kukola mulimu ki. Era owo nkubira mu ngamba jangu onkimeko wange. Nze nakikola nga nno n'abasaabaze samanya bikolwa byabo. Ekitiibwa omulamuzi ekirala kyenkyagamba kkooti eno kyenkitegeeza nti Ssennaabuli Isaac wano yali awa obujulizi bwe yagamba nti nze yatuuka n'andaba nga ngoberera emmotoka ekitaali kituufu kubanza we natuusa abasaabaze bano ova Ssennaabuli Isaac baali baasigadde eri ne kalyango nasiifu nga piki yafudde. Nze ne gye gwatuukira saabimanya era saabalaba nako. Ebyo byangu ekitiibwa omulamuzi.